ebyo byaggwako dde okwepiica katuli ku bipya. Yeah man. So mu post gye watadde wagambye nti eri performe gundi wotadde w'abantu abalinamu ku maanyi abalina ddala amaanyi. W'abayimbi buli muyimbi asobolawo. Abalina amasannyalaze. Buli muyimbi asobolawo. Yeah man. So ku nsonga y'ekivvulu wataddewo dates of which tubadde tusuubira nti kati ate saawa zonna badde oli ku kintu kirala nnyo. Kintu ki ekirala? Kupushinga luyimba nga lwo lwennyini. Seetaga tupushinga nze ate siranga nteekako oluyimba naye sikyali level ya luyimba lasita. Okitegeera? Nze nyimbye before nga gwe tonayingira mawulire. Okitegeera? Kati siri ku level ya luyimba. Oli Gravity Omutujju ne bafaani be bwe kiri. Ekyo oluyimba ekiba kize well and good naye kiri Gravity Omutujju ne bafaani be. Katambi akatambulira ku social media ng'okutte emmundu n'ogamba nti bo balina bugaali g'olina mmundu. Ako sijja kaddamu. Ekyo sijja kiddamu buuza ekirala. Katwogere ku firimu gye bataddemu oluyimba lwo obwiki nti badde bakusasula okulukolesa mu firimu yaabwe. Of course ate bayinza duteekamu nga temulina nteeseganya era manya waliwo enteeseganya nze nabo. Yeah man. So like mu bufunze bakusasula okukolesa oluyimba lwo okwepiica. Ekyo kiri gye ndi nga artist era bwe baana bate bannansasula nja kujja nkubuuse. Yeah man. Saagala kwogera ku bayimbi. Saagala kwogera ku bayimbi yenna. Yeah man. Olaba kye bakola kye kisaanidde okukola. Saagala kwogera ku bayimbi. Sisobola. Sisobola kwogera ku ba artist buli omu akola ebibye. Yeah man. Oba balwana oba bakola ki. Omuyimbi Safran yafuddeyo n'agamba abasajja babasabiriza. Nganya okwogera ku bayimbi. Omuyimbi kye yayogedde sidda mu kigambo kya muyimbi. Kye yayogedde kyekyo. Kyonna kye boogera kyekyo mu kitwale nga bwe kiri. Yeah man. Naye ngenda kusoma mwezi 7 tuli ku cricket over as usual. Ndongo ku ndongo. Yeah man. Ovayo n'ogamba omukulu omuntu n'abeera mu movies ne twalabye Queen ng'akayimbako bakafishali. Kati awo tandise awo kwogera ku nze. Tegeera. Era kiba kyakabi ziba blessings kuba mukisa. Ku nnyimba zonna eziri e Uganda ne mu nsi endala abangereza ne basalawo oluyimba lwange ekitiibwa n'ettendo kirina kikudde eri Katonda. Yeah man. Twogereko ku Nkudi bannange wadde ng'ogambe twogera ku bayimbi. Oluyimba lw'Enkudi walulidde. Oyo Lil Pazzo kyali wange nja mwogerako. Oluyimba lwa kabi. Nawe mulabaga mambo Oluyimba lwa kabi. Kati omumanyi tolambu kwali. Kati mwali mwagala aboneebone. Bw'aba afunye eŋŋoma kirungi. Mwina musanyukirako tolina kutandika teekawo mbeera. Yeah man, oluyimba lw'Enkudi lwa kabi. Eggaali eziri mu industry ozogerako ki? Ebyo sijja byogerako. Otidde okulumba. Sijja byogerako. Bajja kulumba ntidde okunnumba. Mabitalo kyoyisawo byokka naawe leero. Ate twogedde ku Pazzo. Abayimbi abakyalo gale be bamanyi sijja kubogerako awo. Kyekyo kyennyini. Embaga ya Isima nami oluyimba lwange lupya era yi concert yange. Concert name